Head coach was sent to his college KITOVU. Omulimu guno ogwa leero sigukoze nzeka wabula tugukoledde wamu nga ttiimu okuviira ddala ku mukama waffe Brother Augustine Mugalo yatufasilitatize bulungi buli ekyetaagisa kyonna ttiimu okuwangula yakitaddewo ne bakoochi bange be nkola nabo amanyi agayinzikayimba mungesi omupiira gwe tugenda okuddako tugenda mu quarter finals tugenda kusamba tulilaikire okusamba n'amus college kyensubya nti amus tugiwa respect olw'okusamba byalina kubanga omupiira tegenda kubeera nnyo omuwango olw'ensonga nti ttiimu abasambi mulimu abalambi babavudde ekibuzi omwaka guno okwegatta kwa amusi Frank Mulimba coach wa Royal Giant okusookera ddala tuli basanyufu nti eno level tugivuddeko omwaka oguwedde eno level yatulema okuvaako ate nga tuli kuwiika sayi so mukama mulungi nti nno wano tuyiseewo.